Nakuregulo egwanga lya Afghanistan lyabuutikiddwa emiranga n'ebiwobe mutenza ggulu bwe yayise n'aleka abantu abasoba mu 10 ngezaabwe bwe bavuunise n'abawerako ne babuukawo n'ebisaggo ssaako okwonoona ebintu ebibalirwamu obukadde bw'ensimbi okusinziira ku b'obuyinza abantu abasinga babuutikiddwa mayumba agabagwiridde nga n'abawerako bakyali wansi eyo era nga tekimanyiddwa ddi lwe bagenda kuggibwayo olw'enteekateeka eno okutaataganyizibwa enkuba ng'eneviiriddeko ebitosi n'ettaka okugonda ssaako amataba mu kiseera kino n'obujjanjabi butono olw'ebyobulamu by'eggwanga eryo ebiri mu mbeera embi era nga gavumenti y'abatalibaani eddukanya eggwanga eryo esabye abagabi b'obuyambi okubadduukirira naddala mu kiseera kino eky'okutaasa obulamu bw'abantu ekibiina ky'amawanga amagatte kye kimu ku ebyo ebisoose okudduukirira omulanga guno n'emmere ssaako okuteekawo enkambi abantu abatakyalina we beegekaluba we bayinza okugira nga babeera naddala mu bitundu by'ebyalo ebintu ebisinga nabyo byonooneddwa omuli enguudo waya z'emikutu gy'ebyempuliziganya amayumba n'ebirala era nga waliwo okutya nti omuwendo gw'abantu abafa gwandyeyongera akulira ekibiina ky'amawanga amagatte Antonio Guterres ategeezezza nti ekibiina kyeteefuteefu okudduukirira abantu bano nga babawa eddagala emmere ebifaawo okubeera ssaako abasawo abagenda okuyambako mu kujjanjaba abali obubi bino we bijjidde nga Afghanistan etubidde mu katuubagiro k'ebyenfuna era ng'embeera mu ggwanga eryo yayongera okubijja okuva batalibaani lwe beddiza obuyinza okusinziira ku kibiina ky'amawanga amagatte amaka ebitundu 9 ku buli 10 mu ggwanga eryo biri mu katyabaga k'enjala ani amuwadde akatebe era nga bawatabaawo kikolebwa mu bwangu embeera yandyeyongera okubijja wakati mu bibambanga kino ekyaguddewo